Mboso ga kye kimu ku bitundu ebikola Uganda ng'era ekitundu ekisinga kya kyalo. Okusinziira ku alipoota eyafulumiziddwa ekitongole ekitulanidde emirimu gy'abakyala ekyawone ey'omwezi guno eraga ng'ekitundu kya Busoga ekisingamu okutyoboola eddembe ly'abakyala nga kiri 53% ku buli 10 bw'ogeraageranya n'ebitundu ebirala eby'eggwanga. Alipoota eno eraga nga bano bakabasanyiziddwa nnyo mu nsonga z'obukakaka omukwano okuba okupa emigo mu makasaako n'okupama ebyobusika omuli ettaka nga e Busoga omukazi n'abaana ttaka. Kuba mbwa ayinaku ninze muzeeyi wange yafa aye abaana abasinga twali bawala tebaatuwa ettaka. Sandra Mudiba munamateeka mu nsonga z'abakyala n'abaana era nga yaakulirawo ne Musoga agamba nti bafuna emisango egy'abakyala okwekubira enduulu mu nsonga z'okunyigwa ettaka egiri wakati w'15-10 omwaka. Ayongerako nti kino bagezezzaako okukirwanyisa nga basomesa abantu ku mateeka g'obusika n'ettaka n'ekirabika bakyalina olugendo lunene. Naye ng'ekitongole kyaffe tugenze nga tugezaako okutambula mu byalo ebitali bimu nga tubuulira abantu nti waliwo tteeka ssemateeka constitution yaffe ya Uganda erwanirira eddembe lyaki ly'obwenkanya. Buli omu alina obwenkanya, omwami n'omukyala, era buli omu ateekwa okuba nga asobola okubeera n'ekiki eky'obugagga wadde mwami wadde mukyala. Charles Galima Kasindi w'abekika ky'abayise Mboyira agamba nti kiva ku bwongo abaana abawala obutabeera ntaka nga n'ebiseera ebisinga singa omusajja afa ng'azadde abaana bawala baleeta omuntu okuva ebweru n'asikira ebyobugagga. N'okusika obusike nga kyona tekikirizibwa ng'ekika kityama kyanoonya nga omuntu ono afuire alese baana ba buwala bonka nga bajja baanoonya munda eyindi oba mu baana ba muganda ge. Abakyala betogete kuna bagamba nti bandyagadde nnyo enkola n'okukyukamu kubanga banyigirizibwa. Mpeera ano nga yenzaalibwa ife abaana abawala ettaka lye liba itono. Weidembo omuzaire okoba ati ettaka bwe liri itono katulekera abalenzi. Tutwagayaza n'abalenzi tibasobola mu kika kiziramu. Bagamba nti bagabana byabugaga byabakadde baabwe ate ne gye bafumbiddwa bakubaganyizibwa obutabeera bakikeera sibeteeka eribalwanirira. Nibataayo okwo ebiteeso nga abakazi bayikirizibwa okuba nga omugabo ku ittaka babanaku. Bwenkanya kubanga tonatona tuba tuli baana. Aradde Siweka muli Moses Dumba agamba nti akola ku misango mingi nnyo egyekuusa ku ttaka nga bawala bangi abaddukira mu ofiisi ye nga beekubira enduulu olukumibwa ebyobusika. Tugenda tusomesa abantu mu byalo era we tufuna omusango gwonna oguba guvudde ng'olyaza okwekubira enduulu we tuteekera ddala omusomo abantu abakitegeera ate bengera okusaasaanya amawulire. Omubaka omukyalo w'ebuyen Paalamenti Veronica Kaduku agamba nti Busoga abakyala basigadde mu bwavu olw'enkola eno embi mu ngabana y'ettaka. Nti gavumenti erina okuvaayo mu bwangu tukole ettaka etteeka ly'ettaka abakyala babeere nga balina obwannannyini ku ttaka. Rubega Ivan yakusakidde eggulino ku Lwabukedde TV.